Omukulembeze wa ggwanga Yoweri Kaguta Museveni alabudde ababaka ba Paalamenti babiri okuli akiikirira ekitundu eky'Butambala, Muwanga Kivumbi ne Lutamaguzi Ssemakula wa Nakaseke South tisinga tebalekera awo kwogerera nteekateeka ya Parish Development Model Mafuukuule baakusibira mu kkomera e Luzira. Mu bbaluwa Pulezidenti gye yawandiikidde Ssaabaminisita Robin Nabbanja nga 3 omwezi ogw'okutaano gwe guno, n'awako ne kopi Speaker of Parliament Anita Among, President Agamanti afuna lipoto okuvewa kano ruka kumivuyo ejiri munteka tekeno mchitundu echa Greater Masaka nga kumuko guo mkaga no guo msambu gulaga teabaka banababili base kete renteka tekeno ya jo kujaba ntumubuavu. President mbaluwe ye miko omukaga labula babaka bano ababili ntisinga tebaba akona komo kubigambo biboge renteka tekeno mwano kole deo ntabaka bano bakumomulido mbantu nga baba gamba obutazayo sente zebaba uoze sako kugana abantu okwenyigira mu nteekateeka eno nti ekifo kyabwe mu kkomerero zira kibalinze. President alagidde abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo okuli akulira enteekateeka ya Parish Development Model so zigalabuze Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu Rafael Majese ne ba RDC sako abakulembeze abalala ku mitendere egy'enjawulo okugenda ku mikutu egya radio okusaabulula kyayise obulimba bw'ababaka bano ababiri. Wabula omubaka owa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi agamba nti President alamiriddwa kumanya nsobi z'akola mu nteekateeka ez'enjawulo nga kati atandise kwekwasa bbo. Enteekateeka yeeyina ey'okugwira ebintu n'ataggwamu buyeekera yeekera bwe bumuleetera okulowooza buli kiseera, n'agwira bigwiza bintu amalako okwekona n'abuuka. N'olwekyo fe atuveeko, nze sina bingi bye mwagaza nati nekyeruzira nakyo sikitya. Yakansiba emirundi egiwera 20. At one time nalina bailo nga 18. Natuka nagenda naye mu kkooti ne tuwoza ne muwangula ne mbululu oyo omusajja oyo buli yajja ewange n'asindika ne mukyala wange campaigning nga azijja mu Paalamenti. Anyinako obukyayi oba namutwalira ki sikimanyi, sinalamuza kwa Pulezidenti beulobe nabulamuza n'agamba atya. Enteekateeka ye yennyini yagyonoonye ne basajja be. Feki tutagenda kukola era kakisuubira olunaku lwerumu nti tugenda kusirika oba nti nze nja kusirika nga waliwo ebigendo mu maaso ebitagasa muntu wa bulijjo. Nja kwongera ogenda mu maaso okwoleka obulyake, okwoleka obutatuukiriza, okwoleka obulimba bwe n'obulabayi n'obukumpanya. Ate eno mbaka wana Kaseke South Lutamaguzi Ssemakula naye aliko byayogedde nga yanukula. Nga ndi mubaka wa Parliament, nga ne speaker yatwala obudde n'atuka mugende mu byalo bye muva mutuwe amawulire agakwata ku Parish Development Model. Ate gwe nga head of state nova inotandika okutiisatiisa nti abo nja kubakwata. Ekyo njagala kukiba ashuwalinga Museveni tajja kutukwata. Ffe tuli babaka ba Parliament tukula mirimu gyaffe. Okujjako nga bamuwadde amawulire nti njagala kwesimba kuba president naye sinaba kwogera nti njagala kwesimba kuba president kubanga ennaku zino oli yeekwasa kirala naye ng'ategeeza kirala. Sirwanyisanga ko PDM kubanchi manyi from the onset projects za government zone zibadde tubaddenga tubalaga ebituli ebizimu ba loopholes basobola okulongoosamu ate sife. Omukulembeze w'ekibiina kya DP Nobert Mao era nga ye minisita w'ensonga za ssemateeka mu gavumenti ya wakati akaatiriza obwetaavu bw'ensinkano ennongooseemu eneekunganya Banayuganda ku mitendera egy'enjawulo okukubaganya ebirowoozo ku birume ggwanga. Mao asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya DP mu Kampala n'ategeeza nti wadde wabaddewo ebibiina ebibanja ensinkano eno naye esaana yeekenneenyezebwa ereme okutunuulira byabufuzi byokka naye n'ensonga ngendala omuli ensonga ez'ebyenfuna. Tulina okumanya nti oluusi tubeera n'ebintu ebitugwako nga bitukosa, nga bitunyiiza. Waliwo ebintu ebijja nga mulooza bizze kwonoona so nga bizze kulongoosa. Musisi yakuba San Francisco earthquake, ekibuga kyonna kyonna ne kiyiika kati ne bazimba site empya. Wano mu Uganda tubadde n'omukuumi wa minisita ayomukuba essasi nga yeemulugunya. Tetujja kukoma nagamba nti waya ze zaali zeegasse mu mutwe kubanga n'omulalu abeerako ne byayogera by'olina okuwuliriza. Ebirala osobola okubisuula naye buli muntu abeere n'akasengejja asengejje Banayuganda bye boogera.
Ate ku nsonga endala Nobert Mao agamye nti kyetaagisa okubaako engeri emisaala egy'abakozi gye gitunulwamu basobole okumalawo obutali bwenkanya ku nsonga y'abakozi. Ekitongole government kyeyina okuteekawo okuteesa ku nsonga z'omusaala. Omuntu bamusasudde batya, sente meka ng'akoze mulimo ki? Banayuganda bali mu kuseka ku bintu ebiri ku TikTok. Balooza bya katemba bya kinyumo. Olwaleero osekerera omulamuzi kubanga driver we agambye nti ajja kwekyawa olumu agende yeekoone ku loole eyimiridde ku kkubo ku highway. Kati driver w'omugagga alina taxis 10 naye we yeekyawa gw'onoowona gw'ali ku TikTok. Ojja kufiira ku lw'ejjinja, ku lw'eggulu, ojja kufiira Katonga kuba ajja gamba kati fenna katugwere mu mazzi. Ate driver wa bus gw'olowooza oli mu kusekerera omulamuzi kubanga gwe totambulira mu V8. Omulamuzi atambulira mu V8 gw'otambulira mu bus oba taxi. Naye na ne driver wa bus naye asobola okwekyawa naawe n'okafiiramu. Minister w'ebyamawulire cabinet era omwogezi w'obwakabaka bwa Uganda Oweekitiibwa Noah Kiyimba akuutidde abantu ba Kabaka bulijjo okwenyigira mu nteekateeka ez'ebyenkulaakulana naddala nga banywerera mu bibiina ebyobwegassi okusobola okwetakkuluzaako obwavu. Oweekitiibwa Noah Kiyimba abadde mu bimuli bya Bulange Mmengo mu kutikkula oluwalo okuva mu bammemba aba CBS Pewusa Sacco, ettabi ery'Ekyaddondo n'erya Busiro. Omulembe ogw'okuyingiriza gwavaawo nga buli kimu okuyingiriza bukungiriza aba CBS baakiise embuga baakiise mu bungi. Ebyo ebyokuyingiriza twabivaako kati twogera aba CBS twakiise embuga twa nga naawe okola ki nga bwetwaliramu. Era nze njagala okubayebaza mmwe bannaffe bannakibiina banna CBS olw'okubeera abazuukufu. Enteekateeka bwe ziti zijja zibaawo Ssaabasajja Kabaka n'asiima nyo bodera nga boogera bwogezi ne muwookulengerera ewala ne mugamba anyinimu maaso mungi bw'aba asiimye tudde mu biriina ebyobwegasi ne mubyenyigiramu. Omuganda agamba nti mazzi masabe tegakola ki? Ate sabawolereza obwakabaka Oweekitiibwa Chris Bwanika naye asinzidde wano n'alabula abantu ba Kabaka obutanafuwa mu nteekateeka z'obwegassi nti kuba kkubo ddene okusobola okuleetawo enkulaakulana. Twebaze nnyo Ssaabasajja Kabaka maaso mungi eyalengera ewala bwe yali aggulawo olukiiko mukama wange ndooza lwali 2006 okwogera kenaayogera ku nsonga y'obwegassi okubbulula obwegassi ate era n'okubutumbula. Ssaabasajja Nduze yatunuulira obwegassi obwafuulanga eggwanga lyaffe Buganda ekkula nga buserebye naye n'atukubiriza tubuzeemu nnyo amaanyi. Ate omumyuka wa ssentebe olukiiko lw'oku ntikko lwa CBS Pewusa Sacco Kyaddondo James Kayongo Busuulwa yanzisa nnyo Ssaabasajja olw'okuddamu okuzuukusa enteekateeka y'obwegassi n'asima nnyo ne radio CBS olw'okumaakuma abantu okujjumbira enteekateeka eno ya CBS Pewusa mu luwalo olwaleero. Busiro CBS Pewusa Sacco baleese obukadde 12,100 ate Kyaddondo CBS Pewusa Sacco obukadde 6,500. Katumaliza na mawulire ebweru w'eggwanga omuyimbi omwatiikirivu mu ggwanga erya Ghana akwatiddwa n'atwalibwa mu ggwanga erya Amerika okuwera ennemba n'ogw'okufera obukadde bwa ddoola obuwera 2 nga yeeyambisa omubiri gwe. Nalulungi ono mwana Fayez Montage ng'amannya gaakozesebwa abayimba Hajja For Real kigambibwa nti omu ku kabinja k'abayaaye mu buvanjuba bwa Africa abaluubirira Abamerika abakadde n'ekigendererwa ekyokuba nyagululako ensimbi nga babawuddisa mu by'omukwano. Tero ono yeefuulako afumbiddwa omumerika omuzeeyi n'ayagala baawukane bagabane ebyobugagga bwe nti era abadde enyigira ne mu nsiba endala nnyingi singa Hajja omusango guno gumusinga waakusiba emyaka 2 ate ng'emyaka 2 ku buli musango gwonna ogunaamusomerwa nga bamenyeemenye omusango guno. Ono nno yajjiddwa mu Bungereza nga kiteeberezebwa nti nayo yabadde alinako abazungu abakadde abasajja bye yabadde agenze okutaayiza. Nze Olivia Kwagala, mwebale kutuwuliriza.